She's my neighbor mwagala Kwatako mubiri wadala Nacho beauty bako yabikobera wala Oli w'amaanyi obasingira wala Abeno Ano yakero tukonkona Neze Jaja bini Karibu oli kibala kyassa Shuma tigala love you Ze mututu atalina tabu Baby watula Yuli nalowooza nti omusajja antegedde. Munange teyandaba nga mbulira. Nange nawona. Muganda wange. Siwaddeyo wange naye ndi mukugendayo. Ensiba waddeko omuliro naye ngenda kuddamu kukubireko. Kale. Jaja bin wanji kadundu. Muganda munange nazedda. Mukulu munange. Ate nkulabako. Akabuliriro nga mbaayo nazedda wano. Naye olimba otukyaye nnyo naawe olimba. Era yeye emitala. Nvuddeyo oli otya. Jaja bin omugenyi tomoga teba omutuuza kabalaza. Sooka onteereyo bbaga yange eno mpulira nkooye nnyo. Owaye munange natudde wano newe tutuula wano era tikiina buzibu. Bulijjo otera okunkubira akasimu naye osimanyi lwaki tewankubidde. Akasimu akabaatule kabadde lo. Akabaatule kikuli muliro. Nkulaba mpulira siribu naye omanyi nteerayoko ku mazzi njagala kujja kunaabako osogedde omanyi nva wala muganda wange. Era mbadde wano nga tuyimya ku bya mwami ntirima nkulaba ne mukyalawo wano era byo bisanzeemu. Baabi omusajja oyo tali naku zino mulwadde muganda wange. Muganda wange nkubuulire kyendiko sikisinza nakikutendera olaba ensawo ate kiki muganda wange abakazi bazibu bakoze eki abakazi oyinza kiki ensawo eno nva mu ddwaliro mukazi wange namufuna mulamu bulungi nange nga ndi mulamu bulungi. Ono omukazi naye omanyi bankebedde nina ebinanasi nina emboga kumera biriŋŋanya nze kennyini kadumpu niwe muganda wange omukazi yanzita yansiiga obulwadde. oyina siriimu? Nina siriimu ng'olabye nina siriimu muganda wange bannange naye kadumpu ni mukazi wo yalimbuliddeko. Omukazi yalimbulidde mazima. Abakazi nga bazibu. Ate si mukazi wange akubulire kati bire byaffe bya mu nnyumba nga bafumbo. Mukazi wa alina siriimu. Alina siriimu oli mukambwe. Nina siriimu naye simanyi wange ng'olabye. Ndabye. Olabye nabo. Ndabye naye maama simanyi kyakola. Erikazi lino tolisuubirizaamu kubeera na siriimu. Simanyi kyakola. Kati yamugjawo obagoya mumusiiga. Muganda wange omanyi kanzije naye nindaako wano kati ni kanzije omala ogenda okulaba nzija. Owaye sokujje naye omanyi bannange ebintu bizibu. Omanyi gye mbadde nva naggadde ngenda ku mudwaliro. Mbadde ngenzeeko mu ddwaliro. Munnange bizibu byange naye omanyi gye ngenze. Ate gye nsanze mukwano gwange ono Jaja bini. Nange neewuunyiza babadde bakabera abalwadde ba siriimu. Jaja bini nga yasayiniza empapula ali ku lukalala. Jaja bini alina siriimu. Bannange yalimbuliddeko nga nzise wowenze. Ate siriimu Jaja bini akukwatirako obwa mukwano. Nedda kwewuunya nsi munnange nze kankubulire wegendereza abantu mikwano gino gye nyinda mikwano gyammwe mizibu nnyo nze mpaka ngende nenaabiri naye munnange nze kanzirina abantu mwegendereze. Owaye bannange ngenda kukola nti omukazi yalingambye nti alina siriimu ngayo omusajja gwe nyabo bangambye olina siriimu. Nawe bye biviri ebyo byamyuka mukazi gwe okigoja siriimu. Olina siriimu mukazi gwe alina siriimu asigaza siriimu.